yes, a presidential convoy abaji blocking zengawe mulaba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yakayitawo ate convoy ye n'abantu be abatera omuwerekerako baba blocking era nga poliisi egamba esooka kubaaza so yeno embeera egenda maaso wano ezimu ku nsonga endala ezigambibwa kwe kulina okuba nti abapoliisi bagamba balina osooka okwaza emmotoka zino wezibanga zakweyongerayo so yembeera egenda maaso naye ngabo abamawulire bagenda kukkirizibwa okutambula kubanga NTV atugiraba ayo emmotoka egenda kuyitawo ndowooza n'emmotoka endala ezabannamawulire so yeno embeera egenda maaso wano mu ggwanga Uganda yembeera egenda maaso wano mu ggwanga Uganda yembeera egenda maaso wano naye nga emmotoka endala nga bwe nkugambye He has already checked us very well. He has already checked us very well. Eba chamugani okuita wote ngabo kugambye byokwerenda bichali bya mali nyodala mba ko yo muyembe yanga mulo bamukebedde dda ndaba Tear gas na masasi. You didn't hear them. Tear gas na masasi abitandise mu maaso emmotoka zebaaza bamala ne bazikkiriza ne ziyitawo era nga omu ku be bakkiriza okuyitawo yeyanga mulo so yembeera egenda mu maaso kugambye emmotoka zebaaza bazikkiriza ne ziyitawo naye orders nyingi nnyo ate tunamanya akiki wabula president gyali eri maaso amasasi gavuga tiyagasi avuga naye nga police e blocking emmotoka ezisinga wano ngaogyeko ezo ezabannamawulire so yembeera egenda mu maaso wano mu ggwanga Uganda nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda Luuka District. So yeno embeera eriwo emmotoka bagezaako okuzaaza naye nga tetumanyi baazaaki naye nga balina okuzaaza nga bwe mulaba ebigenda maaso wano mu ggwanga ambulensi yo babadde bagikkiriza eyitewo era bali mu kugisika kulaba nti eyitawo so gwewenaali ku kimu Kyagulanyi TV convoy ya president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu badi blokinze wano wenyini wetuli nga tubadde twolekera okuyingira eruka local district so yeno embeera tetunnamanya biki bye baaza mu mmotoka lwaki bazaaza naye nga
Yes, tebagala kumanya oba emmotoka ya honorable oba yani bonna bonna babasindika busindisi. So yembeera egenda maaso wamu. Sans le coin, Katamba, yes, anga we nkugambye kwogerera munda kubanga embeera ya kwambala masiki ate tunnamanya. Coach, embeera ateriwo wano. Abayi bafala batugasse, bagala tukebera kati ate bakebera ate era sikini bakyabu. Bakebera ki? Simanyi be bakebera oba baagaaki. Gye tuvuddeyo nayo natulabyeyo. Yes, yembeera egenda mu maaso naye nga yo ambulance bagikkiriza etambule tetumanyi kiki kye bakola. Ambulance webamulese ayitewo oba ambulance bamulese ayitewo naye nga tetunnamanya kiki kye bakebera Yes, honorable Mukasa Aloysius tumulabye. Tumulabye nga ayitawo. Yes, yembeera egenda mu maaso wano. Agowe nali ku timu Kyagulanyi TV. Yembeera egenda mu maaso wano. Police check bakebera, tetumanyi biki bye bakebera. Naye ate atulabye abamu ku be bakebera, abamu ku be bakebera ate ababakwata. Wabula ate waliwo era n'abamu abakeberebwa ate ne babaleka ne bayitawo. So tetunnamanya police kiki kyekebera naye nga essaawa yonna atugenda kuba tukutuusaako ensonga lwaki batukebera. Ensonga lwaki baba bakebera abantu. Ensonga lwaki bakebera abantu wano. So Je suis
President is not safe. We want to hijack him. Yes, our president was also called convoy by Jisazeko. So we don't know if Ali safe. Naye abadde yakayitawo naye wali wali eri ewali abantu mu maaso amasasi gavuga so yeyembeera egenda mu maaso ankugambye nti akawangaliza poliisi weziri zaagala kukwata bantu zaagala kukwata baana so yeyembeera egenda mu maaso akavuyo kekungabo okalaba. Yes, bagezaako okukwata abantu wano. Yes, bagezaako okukwata abantu. Yes, and I am better. Yes, they are here searching. We don't know what they are searching for, but they are searching. So this is what is happening here as we are heading to Luka district. Convoy ya Bobi Wine, ya President Robert Kyagulanyi Ssentamu, baji komeza wano. Musa. Kwata amu malofu na mwana wala ziwe. Musa ya wana waji kiliza. Thank you.
Je suis là. Tiagas attendisse. Bobby Arien. Avant de gagner, doit au Kusala, à Naewali Masso, Prince Pobamo Wambie, et Newano, à convoi avant de Baba Wambie. So, embera eriwo yeyo naye nga abasirikale abazze leero si ba bulijjo. Abasirikale be mulabye mu bya bulaaka abe bamukibwe mwalaba wa Kirumira lwe yafa ne Kaweesi lwe yafa. Aba abasirikale tebaba ba bulijjo era budrooni bwabwe ebuli nnyo. Obudrooni bwabwe ebuli nnyo. Ebudrooni ebuli nnyo nnyo. Bobby tali safe mu postinge free Bobby Wine. Bobby tali safe na akamu. Bobby tali safe. So, growing up, so all postinga, Bambi postinga. Bobby is not safe. Abamukuma bonna, ababale sewali, etubale sao. Elanga okirizi wokuita ongoli wa maulire. Choka choka chekui sao. Ashraf is injured. BBC News. Ashraf yaliwa. Atukwatira Ghetto TV. Ali injured. Bobby Wine is under attack. Nabagambye. Nabagambye jo a Bobby Wine baagala kumutta naye temwabifuddeko. Museveni wants to kill Bobby Wine and SASP asimwe ya kirimu. So buli wetulaga atugoberera era yembeera egenda mu maaso. Okay, we are heading there at the scene. We are heading at the scene to see what is there. Go to Nubia and Bobby Bamukute. President in Novaika Bamukute. Basso, c'est un bas sécurité. Et quand tu vas te wali, aba sécurité bon na ba wambi dwa. Aba sécurité bon na ba wambi dwa. A presidenti, et motoka ya ise oyoka. Nkaze gobele dwa aba nama uli ba NTV. Muma ase yo. So, a presidenti, aga kagwa ogari inti ba mukute. President agaka gwao galaga bamukute. So sharinga itamuno ate mupostinge bukabanga ibubo bujja. Awe vyo kwe simbao ya kiliza vyachi. Ngata ya atima intayagala mufu ganyo. Yalika
Yes. Yo. Kali. Drone buba kuntumye. Ewo drone buba kuntumye obadde buze kuyola bana abatambula ne president. Ewo drone. Ewo bakuntumye bo drone kastobula bakobo omanya. Era buze olunaku lwalero. Byole abasajja nga ba Edimutwe. Yore abana ngaba mbogo so yene mbera eriwo ebu drone bakuntumye ebu sazeko wano ebu sazeko iranga abuva wali we leave our cars we cannot leave our cars ha eyo jegavugira jali obalazewa Ave no batiti zina ebaba. Jolido, Serena Simbi, à côté de Simano, la paix, la paix. Je suis un peu plus de temps. Kuba ba security we tulese wali security bafu eh wali wansi ndabye ya wanise yo live mbo abali mukuba ba security live bullets anada ino tumina ngabuli jo Kino kitundu ki? Tuli mu Kiyunga. Luuka, tutuuse Luuka gwa buuza where is this taking place? Tuli Luuka district. President bamusazeeko convoy ye awe tubadde nayo bagisazeeko abamukuma bonna babasazeeko so atugezaako kumunoonya wajalaze tugezaako kunoonya president tugezaako kunoonya lwaki otambuza bigere sirina sente ninyeki n'owa boda yennyini tasobola kukkiriza kutwala wa boda aba atia so taso akiza kutwala naye nga tubadde tuse mu Luuka district tubadde tutuse mu Luuka district tutana manyo ba president mwali motoka ya ba Don Sheriff naye tulaba mu Don Sheriff yeka so tutuna manya waje afute naye nga tugezaako okumugoba agobako okumunoonya oyo kamula alifunyizaawo amaaso tugende wa Don Sheriff gwe president yaliwa bamutute bamukute bamukute ne bamutwala aliwa bamu
Yes, tubadde tuse mu local district. Yo. President Jarien. Okay, I'm already dead. My question, yeah, yo. President arrested. Abana bagambe. Yes. Tutuse kutisawe ruka. Tutuse ruka ewabadde balina okubeera. Ewabadde balina okubeera omukolo aba campaigns. Naye polisi yejuddewo tiagasi na masasi. Tiagasi na masasi byebibonyeewo. Simani Tiagasi Bade njagala genda wali basirikale Lindamu Bade njagala genda wali basirikale mbabuzi Tugende wali elimu eri tenti. Tugende wali mu eri tenti. Aye kanu president agenze sija kaburi eno feka. Okiraba. Yeah? Alaze. Tugende wali mba maulire. Bali wali. Que vai de
Bobi Wine alaze wa fande eno. Eno. Polisi ya mutute. Afande. Polisi ya mutute. Tote gede. Kai. Yes, wadoi wabadomu wa ino kubeiro wa mukoro. Na ye. Ate guba deo nga imula wali wa polisi na maje. So, mbeira egenda maso wano. Wano kakati wetu inzo kubeiro la safe. Kubanga. Habari ni chaji, haba sirikari. Haba kuatane videos, zetumani wazituwari rani. So, katugezeko okulaba, wa president wakute, ate tukomeo. Katugezeko okulaba president wakute, tukomeo.